alyoka yeye nyini mumanyige ne mubuyinza bwe natandikawo chetuita marriage program eitwa marriage academy era mu Luganda nsobolo jivuno nanti ebanguliro gosinga kwa Luganda oha marriage academy mu Luganda ekitufu banguliro ekitufu ebanguliro lyo bufumbo bwete batu chitwala yes sir okay kati oli mu banguliro Mubangulilo nenda kusaba ye kintu kimu atenga kya nsonga era nga kigaza buli student ye no mulungi you should be ready to unlearn that you can learn lwaki kyogedde bwentyo kyentegeza nti olina okubanga wetegese okujjawo oba oliawo bye bakuteekamu senga alina bye yakuteekamu waliwo abaana batandika okuyiga ebintu bino ebimu nga bali mu high school abalala mu primary kati olina bingi nnyo naye oweereddwa omukisa ogw'ensoso ate nga gwankizo nti abazze abagenda okwogera naawe ebigambo bino biri Christ centered ekitegeeza nti bya bwakatonda fenna tukkiriza nti Katonda bw'aba ayogedde ebirala byonna bisirika kubanga yasinga asinga sengawo asinga jajjawo asinga mamawo oli mu kifo kituufu lwaki twavaayo ne programu efaanaganako bweti programu eno erina emigaso mingi nnyo okusookera ddala okunyweza gwali mu bufumbo naye ng'owulira ng'obuyuuga sometimes ng'omanyi n'okweteeseza wekka oba mbiveemu ate era neeyabiddukamu naawe wano ofunirawo ekyokuddamu n'oddayo ate ng'oli musanyufu kuba tulabyeko n'abatuwadde testimonies nga bazzeeyo bintu nebibeera birungi nnyo ate naawe agendamu awoominga gw'abyepikira wano tubikulambulira n'obitegeera bulungi nekikuyamba okuyingira mu kyoyingira ng'okitegedde bulungi amannya nga yenze mwanjuzi musumba mukisa Patrick neebaza mukama nti olwaleero atatuwadde abo ababikoze ne bitambula bungi nga bakyabulimu ngamba obufumbo ate mukama n'ababeeramu omukisa bazze okugabanako naffe okutugumya ate n'okutuzaamu amaanyi n'olwekyo togenda kwejjusa mu puroguraamu eno ngenda kusaba bagenda kuba beeyanjula simanyi ladies first ladies mu Luganda abamusajja mu Luzungu abamukyala kati oyagala otya kati engeri gye tuli wano mu Uganda omusajja amannya gange nze Rogers Lumbuye ndi walana ndi musajja mufumbo oye mukyala wange asobola okwogera naye alina ayogera bulungi mu bufumbo tumaze emyaka 14 kankikubireko mu ngalo emyaka 14 kaseera kalungi nyako yes mu bufunze nga sinaba kuwa omukyala omukisa naye abereka eddoboozi lya fulumya kamwogereko kino ye musajja gwensisinkanye ye mwami gwensisinkanye ng'alina okuyaayaana okw'okulaba nti abali ababiri oba abali awamu ddala ebintu bitambula bulungi kiri ku mutima gwe era byebimu ku byambagudde neŋŋamba mube ŋŋenda okulowoozaako this time round naye kajje abeere ng'atugasa ayagaliza nnyo abantu okubeera mu bufumbo obulungi obutebenkedde ate nga bulimu n'enkulaakulana ekyo nno kikulu kubanga ne mwabika ssente bwabula mu bufumbo ebimu ebimu ebi kale katuulize okuva ku saidi eno naye agenda beeyanjulirako mukama waffe yeebazibwa mu Luganda aleluya amen amannya nze Farida ndi walana ndi mukyala mufumbo neebaza Katonda kubanga yampa omwami omulungi self-explanatorykyalikukosa bulungi atuwadde abaana abalungi etukuzizza nebaza Katonda olwekyoera njagala okwebaza omusumba olw'okutwaniriza program eno ebbanguliro ly'obufumbo marriage academy mukwano ffe tumaze okweyanjulira naye era sijja kulwisaayo kubanga enteekateeka zo zaawedde dda oli mu bbanguliro
ogenda kuyiga njya kuwa omukisa we aline bibuzo ngoline byakutabuka ko gawandi etaze ku magezi agasobola kumanyi abaganda bagero olugero nti amagezi muliro bwe kukugwako totula genda wakiri wa neighbor n'olwaleero ogenda kufuna amagezi atagagenda okukolera ddala obulungi mu linnya lya Yesu. Mprogram eno tuyina ebintu bye tutunuulira era ne tubikubaganyako ebirowoozo mu nsonda ez'enjawulo naye nga sinnaba kugenda awo nga sinnaba kgenda awo abaffe omuntu awulira ekigambo bufumbo ategeere ki kiki ekiba kimujjira mu bwongo bwe kwegamba mu bufunzi obufumbo kyeki what is marriage kisinga kunyuma kutandikira saidi ladies first nebasiza nnyo what is marriage marriage ye kwe kukwatagana okw'ebitonde ebibiri nga bisisinkanye awamu ne bibeera byonna ne bissa byonna nga bissa kimu byonna bikwatagana bw'atyo bw'annyonnyodde oyinza okuba ng'olina enfuza enzifuunula eyiyo nga gw'olina bw'okitegeera omanyi gwe tuba mu marriage academy kyamakulu nnyo okutandikira bwe bitandikira twogere ku marriage academy yaabaffe marriage kyeki ekyo kiba kikulu nnyo sebo olina kwoyongeramu okontana naye oba awe nyininyini waali naawe woonyweza kyayogedde kituufu marriage baabafumbo baabantu babiri abakkiriziganya kubeera bonna naye ekisingira ddala since we are christians oteekwa kuba mwami na mukyala ekyo kikulu nnyo ate ataguzira atali relative osi incest mwami na mukyala ekirala kye tulina okutegeera nga tonagenda nnyo insect awo waliwo ajjoga nti ajja giyitana insect nti yayogedde ku insect kati awo awutegeeza ki incest kwe kuba nti omuntu ono gw'osaze wonna tomuyinaako luganda olw'omusaayi sibaana kufu butuka eri n'addira ate omwana wa kitaawe yennyini n'amuwasa mubaze kukola marriage tuli mu free world naye twebaza mukama kubanga nekyo kiwulidde there are things that we take for granted come on that is self-explanatory who doesn't know that but I've learned that there are many people with questions out there nga yo agamba what's wrong with that hey behold kati tulaba Adamu nga waali n'awasa mukyala we ate kati abaana bawasa bawasabaani bateekwa okuba bawasaba nnyina kwega abantu balina entegeera ey'enjawulo naye twebaza mukama kubanga naawe oddiddwamu abaffe awo nga tumaze okuvaawo ampuliriza andaba okusinzira yonna gy'oli abali you'll comply with the language you'll soon be coming a Ugandan we thank God for that but I just want to let you know that if you have a question you can text a message we shall be reading it loud and clear here and you can also call us on messenger and we can be having your voice right in the studio and all is gonna be well in Jesus' mighty name oyinza n'okubanga ekimu ku kyetwogerako eno naawe olina kyoyagala oyongereko okugeza obufumbo kyeki what is marriage you can also send us a message and we can see how to read it that we can bless all our viewers in Jesus' mighty name wetutuuse obufumbo kyeki nga tumaze okutegeera nti ababiri abazza awamu ompaddeyo ekisaanyizo kimu ekyabantu okubanga abantu bano tebagatta musaayi oba si ba luganda abaffe ekibuuzo ekirala kye njagala okumanya ku lw'abatulaba n'abatugoberera mu program eno marriage academy ani agwanidde okufumbirwa oba okuwasibwa kubanga waliwo abantu bangi
naddala kati njogera ku ezze kintu ekyo era ntandikidde wuwo webale ebyomusumba okusinziira ku mateeka ga Uganda omuntu eyandigwanidde okufumbirwa y'omuntu akuze emyaka ngawezeza emyaka 18 emyaka 18 gyobukulu yes ng'ate akyagadde ekyo nno kikulu waliwo okuweza ate nga tonnakyagala olina okugiweza ate n'okyagala kuba mu mateeka gaffe agawano omuntu awezeza 18 aba adult yes oh yes naye kati oyo ayagala okufumbirwa ye muntu akuziddwa obulungi nga yeekakasa nti package gye bamutaddemu ewaka tekiba kirungi ate kugenda kugwa mu bintu nga tunaba kuyituma ngata emyaka gisobola okutuuka naye nga ggwe ng'omuntu nga bakuteeseteese bulungi oba ng'oteekeddwateekeddwa obulungi ng'osaanira akademi eyo ng'osaanira akademi ogiyitidde ddala akademi eyo kubanga ssomero banguliro banguliro buli ddakiika tuyiga okay ne waba omukyala awezezza nkaaga aba akyayiga kasitaba ngakyali mu bufumbo nekukwawula taata saidiyo gyenzize yes, atulaba atugoberera ayina ebibuuzo yandyetaaza okumanya bisaanyizo ki ebimusaanyiza okubeera fit for marriage neyanziza musumba aleluya kakati kino ekigambo simanyi bwe nkizza mu Luganda nekyokinsomesa mu Luzungu kakati namukyala wange bwagambye okubeera ready kikulu nnyo readiness mu mubiri readiness mu birowoozo nga bwannyonnyodde sijjagendayo olw'obudde kati ekiddako ekiri very important kya commitment bw'oba ogenze mu bufumbo manya nti ogenze mu permanent commitment byosanzeyo byonna biwera byobadde osuubira n'otobisangayo era nywera njagaddewo nyaawo byobadde oyagala n'otobisangayo okyobadde osuubira nenjoga kyobadde oyagala nakyo n'otokisangayo nywera oba gwe kyetereyo ekyo kyebayita okuba ogenze ng'oyina expectation yonga nene nnyo about this person bwe mwali mwakalabagana ng'akutwala out emirundi etaano mu wiiki mugenda ogenda mubufumbo amala mwaka nywera tekitegeeza oveeyo kubiri sijja kumala budde bungi kya be ready to learn every single day ready to learn every single day in other words omuntu agenda mubufumbo beera ngoli open minded tobeera closed tojja ng'oli clogged na bibyo mumutwe beera open minded kubanga ono gwogenda okutojja na bikwate ono agenda okuwasooba okufumbirwa abazze n'enkula bamukuza bibye naawe baakukuza bubwo kati kirungi nnyo nojja ng'omanyi nti you have an open mind you're ready to learn era omuntu ali ready to learn oteekwa okubaga you are ready to sacrifice muteeka engalo abange abali mu bufumbo give more than you receive without expectation don't give because you're expecting something give because you're committed I give to Farida because I'm committed to her not because I expect her to give me buli kye muwadde oba sente oba mukwano oba kirabo oba kitiibwa whatever I'm giving to ebiri physical ebiri spiritual ebiri emotional mbimuwa when I'm not expecting anything because I'm committed kyebayita marriage I'm committed she's the only person I can be committed to mu bulamu bwange mu mbeera ey'obufumbo bwawe commitment my god I like that mukwano bino byowulira gwatulaba era gwagoberera byebimu ku biremeseza abalala kati gwabiyigira wano byongereyo wabeerewo gw'oyamba ate bw'obiwulira obitandike nekyobadde tokola tandika leero njagadde nnyo bw'agambye nti waayo
Areto wa you're not in business, you're not in trade. Ako woku woko ze chino, kola, nori na ya kole, uruwalo lwe. Oh my God. Neba zamu kama kubange echo, chigenda tuko lera talaburo nji nyo. Era, abatuliriza, abaturaba, nyongiru kubajuki za tioliku DFTV. Tumane programs nyingi ezenja uwe. Sawa zino tulimu Marriage Academy. Marriage Academy tukiriza nti Katonda yali mugezi. Bwe yatonda omuntu yeye nyini ne yegamba nti banange kya makumi era omuntu ono okubeera yekka obuzibu buba buze. N'olwekyo atulaba tetugenda kuleka bweru. Oli waddembe okuba essimu ku DFTV Studios tujja kuba tukufuna weyite ku Messenger. Ate osobola n'okuweereza text message ojja kubeera otukola bulungi. You can comment, you can subscribe on our YouTube page, you can as well tweet kubanga ne ku Twitter kwetuli DFTV ku YouTube eri Divine Focused TV. Abagenyi banga balungi, ndi musanyufu nnyo kubanga mpulira nga kitandise okwata omuliro. Waliwo ekintu ekireetedde abantu obwongo okubanga kwegamba ate nga kya nsonga nnyo mu kye tuyita marriage. Ekigambo ekyo omuzungu akiyita kwagala, omuganda n'akiyita love. Tulabye abantu bangi ng'obufumbo bunaatandika amugamba nti I do what? I love you. Something just crossed in my mind and I want some help from you people. Omuntu bwakugamba ekigambo banne simanyi lwaki njagala kutandikira side yo. What comes in your mind nga temunnaba kutubuulira ku your personal experience how things started? Kiki ekikujjira omuntu bwakugamba nti come on Farida, I love you? Msumba, you talked about what is love. What is love? What is of love? Course, Bible yetu igirizo kwa agara. Yes. Sija genda mweyo. Kubaka right now tulimu Marriage Academy. Yes. The context jende mu ya marriage. The kind of love jende gira kesa weyo. What they call the unconditional love. The unconditional or love. Or you can call it agape love. Agape. Woo! That love is based on a choice, commitment. Ngomani wa yayo gede. It's a commitment to love someone. Mwami chakova. No. Okay. To love someone no matter what they do. No okay. Matter. In this context of marriage, olaba bitubeeranga tugenzo ku saying our vows in churches before the priests reverence. Tugamba in bad, in sickness, in good health, in everything till death do us separate. Part. Oh, yes. So that is the agape love. You don't expect to receive, but you just give out. So the attribute says, ezichirimu, till you give, you have to be kind, you have to be patient. Oh, yes. Kugamba, kind, patient. Everything. You have to be kind, you have to sacrifice. Kindness. You have to sacrifice. Yes. You have to honor your spouse. Ngiyagalonzize yoko wano. Bagamba first cut is the deepest. Olunako olusooka. Mr. Andy was saying, again, come on. I, you. Wawulira otya? Kiki ekyakujjira? Nakyazaako waneno omwana ne mubuuza. Oli bwe yakugamba nti I love you. What came in your mind? Nangamba point blank. I started imagining us in bed and that in as to her, love points to that. Wawulira ki? Era omuntu gwe bakigamba kuba basinga kigamba mwe. Ogenda kumwa magezi ki akitegeera atya? But from your experience. When I met Mr. Andiwala, the first date, it was friendship. Okay. Now, of course, inside me, Gampido Mutima,
something was burning. Something was upside down, actually. Let me call it that. Oh, my heart was at stake. Okay, you're going to demonstrate some of those things. So, actually, it's a young man, but I can't, I love you at first. I love loving actions, you know? Speak louder than words, yeah? So, Nemanja, okay, there is something that is. There is a signal. There is a signal. So you're using the word boiling. Hey, chito kota. Somebody told us not many days ago that love is fire. Are you complying with that person? Muliro. You can see someone that in love with you. Ngali kuve. And so let's be able to hit. Okay. Baba Chala Katonda yatuwa sixth sense. Ti omuntu akwagala omutegeera. Ne bwaba tannagamba nti nkwagala. Naye bwe yeeyisaawo wali. Namusumba Patrick alabika alina. Kyawulira. Kyagamba. Something is. Kati naawe recipient ne weeteekateeka. Bw'oba ng'owulira omutima gwo gwe gutyo ekyo gy'ogenda mu direction eyo. Weeteekateeka to receive the good news. Okay. From the suit. Nyambaako, njagala nyambire mwana muwala oyo. Nga ye tunafuna. Ogambye sixth sense. Obeyi eyinza okubanga tennabatandika. Ya ekyo tubeera nakyo buli mukyala. Okay. Kati waliwo agamba. Ndi nze sikitegeera, sikimanya ntya. Omuntu oyinza muyamba otya? Agenderera abantu basinga okubeera. Definitely omutima gwogera. Omutima gwogera. Mubufunze wuliriza nnyo eddoboozi ly'omutima. Wuliriza eddoboozi ly'omutima. Omutima gwogira. Nkaagadde kubanga okwagala okutuufu kuva munda. Mr. Ndiwa, abakyala balabika bakyatutwala sipiidi nnyo, balinga abagala otuwangula. Ogenda kutuyamba ku sayidi y'abasajja kuba nange eno mba nzikwekerera. Ndaba points zisinga genda eno. Yes, sir. Akaseera ako ka first time experience ako ogenda kuyamba otya omwana ow'obulenzi okumanya nti kino kyempulira kuba waliwo abawulira naye nga kyawulira ngera bw'omugamba nti oyo omwagala nti ye naye bw'omugamba nti oli lwadde okubeera naye kali tewagambye commitment ng'ate akugamba ataawo nyambiraako omuvubuka oyo. Thank you, Musumba. Oh, yes. Kakati, omuntu yenna ali ready. Oli mwami, oyagala kuwasa. Kyamagezi nnyo okuba nezenaliise deal breakers. Mu Luganda simanyi bwe nyeza kikeera. Deal breaker is, there are those things you cannot fall below. No gamba, this is what I want. Zite kwa kumanga zili realistic. Sikuwe kumanya choyagala. Deal breaker, chechine chitu chogamba, tugeze. Deal breaker zongu fumbozizi no. Omuchara kwengendo kuwasa, ate kukuba, amanyo kufumba. Pacha akura bidako. Okay. Omuchara kwengendo kuwasa, kwe kumanya choyagala. Deal breaker kwe kaba, I cannot fall below. Yes. Wezo kubo gamba, njagala omuchara inakabina. Tukeze. Jagala omukyalo omweru. That cannot be a deal breaker. Kujja kunge uwo kikulu nnyo. And deal breakers, there are these things by'ogamba. Bw'oba tolina kino nkuleka. Ebyo byoyogedde nina ebyange bye nalistinga. Bwe munankwata obulungi nja kubakulira. Kati ngenda kuwa namba ya deal breaker ne percentage gy'ogenderako. Okay. Kati deal breakers ziteekwa kuba minimum mukaaga. Minimum mukaaga. Nina musanvu. It is okay. Wala nani minimum. Okay. Beziba deal breakers minimum mukaaga. Gwogenda okuwasa. Ngawezaako at least ye ttaano. Oyo teweebuuza kubambaga. Okay. Atulaba oli ku DF wano waliyo ebyama by'otagenda sanga walala. Agamye nti gwe ziba mukaaga n'osanga ng'ebitaano gy'ebiri oyokubambaga muntu wo esebo bw'aba ayinako ebina
Ebina kumukaga. Awo nkole ntia. Oyo. Soko yige engeri gyogenda okuhandolinga bino ebibiri. Ndeta kyakulabirako. I could be confusing. Oyinza okuba ogamba, in my deal breakers I have six of them. Yes. I want a lady who has finished senior four. Okay. I want a lady who is a born again Christian. Okay. I want a lady who is hardworking. I want a lady from a Christian family. Oh, yes. I want a lady who is self-employed. Yeah. I want the generous one. I want a lady who is going to respect me. Kati ogendo chizura. Ngebitabo byakoma mu P7. Nenge bisigadde amachinga. Oyo wasa. Mwongere yasome. Ekyo wasa ekyakukirya ekyokusoma ojja kukukuta nakyo tekirina buzibu. Okay. Ekyo kinsonga. Bw'aba aguzaako bibiri. Tugeze. Yakoba mu P7. Ate famili si barokole. Naye yabarokole. Java si barokole. Kati awo kyekude ngamba awo, take your time, take an extra step ogambe. Kino ekyokuba nti Java si barokole, akihandolinga atya ye ono gw'ogenda okuwasa. Oh yes. Akifaako ebimu ebyewaabwe abikkiriza, ono obigumira, ono ogumira Sezaala wanyeenya ensaasi. These are some of the things you have to sit together. Oh yes. And must agree. Oh yes. If you agree, kwecho tugeze na government is tata kitufanye nyansasi na yenze na loko kanavayo nenga kwena kutunatali ko kubira fina amazima genyine sijja kudamu kwetala kugenda mu nsasi sijja bigenda mu ekyo kitegereke kawo you have to agree ngango omuntu gwengo omuntu noli omuntu. Era kye ngamba avuka abantu abasinga bavuuka mistake gye bakola agenda n'akola lwakuba nina bentera okulya ntikola deal breakers n'akola list ya bintu 120 gwe n'obubuuza gwoliki n'omuola naye na deal breakers zekwojayo zonna kati be realistic, have at least 6 ate nga ziri realistic omekinge shuwa bwaba weza 5 wasa bwaba ina mukaga ekyo kyebalize mukama naye bwaba ina 4 muteeseko ku 2 naye bwaba ina 3 Kumukaga. Ako mu Luganda bakaita katyabaga. Kaba katyabaga. Kaba katyabaga. Kalibwa kati wensi. Awotawanira ddala. Kati that is why I advise omuntu ogenda okuwasa. Baako by'omanyi deal breakers zochi bwe zoyina. Towasa tewaba muvubuka yenna akola ensobi ogenda mu kuwasa nga tolina deal breaker list eyiyo atenga ku mutima. Olito mugamba nti deal breaker yange yino ntikinze kino jayo ye kino ajja ku actinga. Agamba actinga. Aiga no kwesiga jiri. Exactly. Naayitawo. Natuka okuzaala omwana n'omubuuza bannange rema. Omwana nze kendo siri muddugavu nnyo. Naye omwana nkuleesera njindala. N'olwekyo mikwano gyaffe abatulaba njagala okutwala omukisa guno okubeebaza. Mwebale okugoberera program eno. I can see you are coming on and you are trying to enjoy the program. One thing you have to put in your mind, enjoy as you learn. Learn as you watch and watch as you share. Subscribe as you tweet and we shall move on in Jesus' mighty name. Wano wetuogera abantu abamu muyinza okuloza tuli ku kiboziboozi. Na ye waliwo abagamba nti obufumbo ye geyena yaki yokunsi abo be batayita mu zino akademe kati nga deal breakers nga tebazikola ki deal breakers of Adam. Era kati a teacher lecture la wa deal breaker agenda kutuisa wa Adam's deal breakers. Saga kukulu isayo sebo what were Adam's deal breakers. Ona kuzise tuzo kirungi omuyita holy kakati holy amazima amatuufu nze nawe tukimanye Katonda yagenda okutonda Adam ne Eve tewali kibi. They were perfect. They were pure. There was no need
for having deal breakers. Omwami wajire uwo n'agamba nzija kuwasa gwe gwe njagala okuwasa bwakutunuulira alaba nga ye gwe ogenda okusatisfyinga physical needs ze. Nenda kusaba ssebu ku lw'obukulu bw'ensonga okaddemu bulungi seŋŋamba ntandikidde wali nti Adamu teyalina deal breakers kuba Katonda yabakolera tewali kibi. Tewali kibi kyonna, tewali kwonoona. Deal breakers tuzeetaaga ffe kati ebintu bye weetaaga agenda okuwasa. Era deal breakers namwe abakyala baneeza mmwe neeza abasajja zo nzimanyi sijja zaatula kuba buli omu aba neezize yinza okukyankalanya abamu deal breakers z'abantu. Oyinza okuba ng'otwatula ku zewasisinkana mu mwana ono ne walaba ayambibwa kubanga. Nenjatula nti waliwo gy'ataatuukeemu. Kati mbadde nsaba nnyonnyole kiri omwami agenda okujja n'agamba nti you are the person I want to marry. Kino kiri eri buli mukyala mutegeere. By virtue of the fact that I've come to you, sijja ugolwa kuba osaba nnyo, sijja ugolwa kuba gw'osiiba nnyo, sijja ugolwa kuba you are going to fulfill my physical requirements. Physical requirements, physical needs. Nawe kikunyumidde ekyo nkiddemu. Ogenda okugamba omukyala nti ye gwe ngenda okuwasa because omukyala oyo they meet your physical requirements fa abasajja obwetaavu obw'omuntu obw'omubiri muntu physical requirements nze nange byenjagala ng'omuntu omukyala ono yasobola okufiiringa amaaso gage tegagala okulaba kyali. Okay. Naye ng'ate abakyala ogenda omugamba nti munnange I want to marry you yagenda n'atunuulira emotional requirement list ye lwakuba tajja kugamba n'atiiking off yasikidde akatebe nga ngenda okutuula yanzigulidde olugiansitulako mukuba kati abakyala gw'ogenda omugamba nti I love you, I'm ready to spend the rest of my life with you. Tajja kugamba ajja kujayo kalisitike munda muli emotional requirements zalabe nga zonna ate kali private. Exactly. Kanafu abasajja be smart. Ogenda ogende w'omukyala nga emotional requirements zo zimanyi nawe omukyala omwami agenda okujja owuwo okuwasa yaba akimanyi you meet his. Kati nno ate totuuke ne bagamba zimitinga n'otandika okwebuzaabuza zimitinge kubanga ya assignment. Oli mulabi mulungi ate era oli muteesa mulungi mukwano gwange gwali ku DFTV. Akaseera ketulimu tuli mu bbanguliro ly'obufumbo wakati era eryato kati ffe twasimbudde dda era katwegattako you're not very late. Ne wankubadde nga waliwo erikuyiseeko but you're not very late era tukwaniriza. Oli waddembe okuwa comment, oli waddembe okubuuza ekibuuzo nga holi kyabuuzizza ekibuuzo ekitali kyangu. Ate era oli waddembe okubaako boinvitinga. Muli balabi balungi mutufudde kino kyetuli mu kaseera mpabekaga tujja kuba tugendako mu bulango bw'abakama baffe naye nga tetunnaba kugendayo njagala omukyalo ono naye ataanye ku nsonga eno gye tubaddeko deal breaking saidi yammwe yo kiri kitya era omwana omuwala omuyambi otya omwana omuwala ngeri nga buli omu abeera ne deal breakers nga nze omukyala mbeerako nange byenoonya mu mwana future husband. Yes. Ebintu byensooka okutunuulira ntunuulira enkula ye toyina gatwala akamuntani kapere buli omu ayina kyayagala
Okay. Ina kolangaza bwana teka police njagalo mwami bwati mwami bwati mwami bwati mwami bwati. Eju soko kutujiranga bachala omwami anjagala waka senge jatu kajja wasibani. Mm. Oyana anjagala anga bwindi. Mm. Omwami achaka tonda. Mm. Omwami abakadde bange gubatagenda kungumya. Bitu soko kutunulira. Mm. Abakadde nawo manyo okuyingirira. Bamanyo kuyingirira so bye bye. Ngaba chala kufewita tunulira. Oh yes. Tono mami ananja kala nasu. Aina vision ya maka. Kwa wali uo abambali mpali na inga atisiba sajja. Mala kuinteractinga kona eno manyati. Kati hechochole singo gazi zensonga. Abambali mpali na inga siba sajja. Mm-hmm. O sajja kechi. Umsajja ye mtugo manyati. Mukabiko na agenda kuimiridao. Mukabiko na akanabanga kazi agenda kubeerawo amalawi ensonga amalawi ensonga si bano akuzaala muna agenda ekyo kiba kirume ekyo kiba kirume baluwani yanga nti ekyo kiba kirume ekirume kizaala ano ne kizaala ano kyo kiruma bulumi ate kiruma n'okulumya ne kirumya abasajja abalumya abantu bamwe tova mu kifara ky'omusajja n'ofuuka ekirume ate omwami agenda okuba omwami omulungi mu maka. Iyo omwami aina vision ya maka. Aina vision ya maka. Aina vision kuba fejukira faba chala tugoberera. Na yo supportingira mabega. Support. Omwami ya kutwala nti kakati. Bututu ukawa no tugenda kuzala yabana. Abana we batine twagreeinga kati kitaga yakapote abana bana feedinga kuchiko kitigeda. Omwami bwabanga mu interacting na omwami ngeyo tabirina soko ofuneka sengeja ogandogo. Ngabono nyane kumkama. Kugamba oyino okufayo kumanya omusajjo na ali visionary boba mfumbirwa muzibe. Muzibe bwana kunembera muzibe ndo abantu awo wabuddewo nnyo obuzibu abasajja ndo zakatwala omukisa guno webale nnyo point ejolese abasajja it is your responsibility as a husband okuba n'okwolesebwa kwa yes, family exactly. Kati bw'okyogedde ne mpulira nti entale ezisinga zize ng'omusajja tali visionary kyokka ye mwami baagala kuba wasabu wasa ate bw'ava ku ekyo tali visionary taiya tamanyi na byanca bigenda kubeera bitya ebiseera ebisinga Katonda ono nga ye bw'atayagala fiirwa bantu be kati eno gundi n'agiwa ate omukyala kati omusajja n'atandika okubanga awulira balinga gwe bayisaamu amaaso awulira buli kimu so omusajja it is your responsibility you are the head omutwe nga Bible bwegamba nti omusajja ffe tuli nsingo we only support the head to move to stand nsingo yokka tuli nsingo bw'oggyawo ensingo omutwe gwe tusobola okubeerawo gwe gutyo hey, mali mmanyi nti omusajja gwe mutwe n'ekisigalo kyonna mukazi mutandikira ku nsingo ati omutwe butegeereko bino wammanga omutwe mwe muli obwongo tegeerera ennyumba yo omutwe kwe kuli amatu wulira wulira ate raba ate yogeranga waliyo n'abasajja nga tayogera nga n'omubbi ne bwakonko n'ekiro mukyala bw'atayogera mikwano gyange oli mulabi mulungi nja kuba nkwenga ekinga njagala osooka ogirimu nkaa tusooke tugyewo pane yesooka tugende mu kalango sooka obeereko ndaba nga waliwo ekigiraawo nasanyusiza mulabe Holly must be a very good person. Oh, she follows, yes. She follows closely. Okay. Akati, Holly, thank you so much for following. I think we will engage with through pastor. Oi, tuja kongera ku engage nga tulabe kwa aina byabuziza na sanyusiza nnyo. Agambye, remember deal breakers change by many factors, but love must not change. Can we focus on changing desires as the foundation of marriage? No. A big no. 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 The moment you place your desires mu maso bw'obufumbo bw'ogendamu, obanga mu luzungu kyebagamba placing the cart in front of the horse, embarrassed is a kushika cart ng'egiri mu maso.
ekibeera wa mabega. That is why negative deal breakers bobe ne deal breakers ebintu byo byokiriza no ba beyond ekitali kino te si uno muntu simuwasa definitely ogero kwagala muntu love very obvious chokulanga love sijogeddeko obvious okubiddwa. Never will be named to time again after talking about the relationship. One of it at Yabuji. Now, Gambem would talk for me to be Yabu. We are love, Tacha, you woe. And before you start thinking about learning it, I lay about a Mori Gator, you never know what happens is this. The mistake people do is equating love to a better Jemori Mwanoga Mwesanzi. I'm talking about deal breakers. It's very important. Kwa bino byogera kubera na byogulambu bono. Omuntu ono kyali kyogera okuba nakyo. Obulamu bwa bwonna. Yeah, sure. Kakati mukyala wange ayogedde ku gwe bayita omusajja. Nyamba mu abakyala. Oleme kugwa mu buzibu. I call them the five P's of men. The five P's. Desire, desire mugaba, thank you. Desire agambye. Ye kwali. A taking a notice. Na yo genda kutubulira ko ogenda kusharinga ko nafupi not sendo zo taking bigibyo yize bali abana bali mbira mu class ngunjiga na yo yizeki de tuwele de ko not sendo the five p's of men chara wange chaba dayo gera ko ti abasajja ayagala okuwasa namba abakyala abagala okufumbirwa. Consider these five P's to be very important for you. Nadalo mchalo umrokoli. Nadalo mchala yakala katonda. Omchala tegerebi ukwa katonda. Making sure you have these five P's. Umusajja ajude. Cheva yita umusajja ajudo. P number one. Umchala anonya protection. Protection. Making sure somalo kumuduanila. Mr. Rogers. Wanyi. Usajyo unafuta. Sorry konde. Bote kugenda huwasa. Mukancha zezimu. O protection eno vajijaji inga physically. Ne protection eno mchalono jia kwa galamu. Yeri physical. Bekuba kumuru wanyilida physically wana. Wana. Wachili wakume. O musota kukulaba unga guze si kwa soke kweru. Kwa musota kuli. So kwa musota kufafa. Kakati protection in there, protection anonya physical, emotional, okay, and spiritual protection. Physical, emotional, and spiritual protection. Tandikira ku spiritual breaking amount. Spiritual protection yeno. Otekwa kubanga mukyala wo oyimirira naye mu byomwoyo. Si kumulekerera oba kumuwaayo oba kumufiisa mu byomwoyo ng'oyimirira naye kyakulabirako Bayibuli etugamba nti omukyala oba omwami bw'obote ogenda mu kisiibo teesaako n'omwami wo ogenda kusiiba neyawudde neyawudde tonkoonako okitegedde tonsembe kati bw'aba akugambye nti agenda kusiiba ekyo kiri spiritual. I am the same as desire. I'm taking note. Zai Zaituni Bas Segawa Binevin to Ndagla Klasiona Tuandi Kirewa Nubioize Zai Zaitun from Dubai Tuagalo Kurava Yoize. Now with desire Bas Segawa Boboize Tuagalo Kumanyawa Yizava Rum. You never to Funayongo. Kuchali ku protection. Protection. Batugambye ino kubera physical ng'oyimirirawo wakiri gw'okugwe ate era ino kubera emotion ate era spiritual ebintu ebyo bisatu kubanga betukaleka wali nti protection temufaayo bano mikwano gyaffe tukyabalina kyensinga okwagala gw'oyige kubanga naddala wano w'okutte watawaanya nnyo abaana b'obuwala najja nagamba musumba nina balinga mukaaga mbasabira naye nange simanyi kati muli mu class P eyokubiri P eyokubiri protection badde sogende ku emotional protection emotional emotional protection ono mukyala gwono gwomuwasizamu omuntu tewa kizibu nnyo mukyala okufiitingamu nga missing part y'emmotoka ebadde efiitinga emissinga mu kika kiri kizibu nnyo kati gw'omwami it is you to do everything in your means to protect her emotions
Ojja kutuka ebagame nti singa yabasa muwanvuko, singa yabasa mweruko, singa yabasa nakyejwe n'atawasa na misa. Baki yaleta atazaala. Okitegedde. Kati all these emotions, it is you the man, you are umubi. Okay. Onjijukiza Katonda yasoberera omusajja namujja mu olubirizi. Olubirizi runo mpulirya ddala nga ekimaalinga nekyo nnyonnyolako. Omukyala lubirizi. Era omusajja yenna aweramu olubirizi omukono kwe gutambulira. Kwajja balancing ate aluprotectinga. It is the leaf to protect the inner delicate organs. Aina ebirizi no zi protectinga organs ezisinga okumenu basobola okutema okugulu n'osigalawo naye tebayinza kusikamu kyenda oba mutima n'osigala ng'oli mulamu kati olubirizi kabonero akaali kategeeza defensive organ njagala nyo point yeyo aina okuba protective p number one p number two tugenda ku number two p yokubiri is provision provision onagambye nti awo togenda kuja expoundingako mpulira ngeri serepeanatoekuba awo kubanga ffe twakulanga abakyala tuweebwa buweebwa waliwo cultures eziri mu nnoosi awo abaami bakeera kwajono abakyala ne bagenda ne betika ebiwembe naleta nawe omwami ez'okunywa abange bwe mugamba bwe mutyo temugenda kubanga mwekubidde mu nsonga eno nina program gye nalabye gulo ku TV one of the TVs wano mu kibuga omukyala nga weeyo gy'ogambye omwami nga weeyo bonna nga baveeyo omwami musirikale ne waba omuntu ayogera olulimi lwe twogera n'amugulirayo ka swiiti ekya namuleetera ekikomando linamuleetera obuntu ng'obwo ani agulira ono omwamwe ayogera olulimi lw'oyogera ye ng'ajja n'aleetayo ekikomando ekya namuleeterayo ka swiiti lwayise kubaomu kukatale k'omubuulo n'alondayo esapato n'agimuleetera ebintu nga tebisukka na mutwalo kati omukyala balongo yagambye boono muganda we kati oli yagenze mu gavumenti etuyambe gavumenti weyayo gavumenti weyayo mbuuza akola mulimu kyo nayogera omulimu gwo avuga boda oli musirikale ate ngaalina mayinja mayitiri afande afande yesiri yasingira mu nsonga kaakati gwoyinza okulowooza nti lwakuba ye alina byakola omukyala ono alina bizinesi alina edduuka akola ki naye ng'ono omwana mulenzi owa boda alitekereyakyalengedde n'aleeta esapatu kikomando olwolekisi bamuwadde abaana obunyama omuntu nno wakuweera abaana mukwano gwanga ndaba abaaliko bye yakuwa bano abaana aba bantu baba batuuka wala n'olwekyo alina omuntu wo somba oba bunyama bukubo ekinewunyisa ku bakazi obutono bwe basinga okwagala obutono era simanyina kumanya naye mukama ajja kutuyamba p number two tugikoze bulungi desire agambye bwati desire thank you for being on osoose nonumba desire n'ogamba nti class teacher notes are coming at the end as we are summarizing nze class teacher nze nsalawo kamala okusoma message zino tubeere nga tugenda ate mu ka break sabit ayanukudde zaituni ebyo nabo tujja bategeera mu linnya lya yesu thank you pastor sabit are you watching kuno kulabika kuliko abantu nga beyinako ensonga kati omu are you watching live let's enjoy and learn my dear abo nabo tujja kubamanya mpola mpola interesting people in the studio of the, yes I am watching live and clear learning is praise 130 praise 130 thank you I love it when young beautiful girls like you are learning
Emotional protection means a man should make his wife to be comfortable, like in public or anyway, like making people to accept that the lady as she is over small, they see good in her being. You have really given us such a wonderful encouragement. Katufeko mkalango, tukenda kuba tubadira mukaseera kejiri kano. Uganda eri ku speed ya yiriyiri. Era wotamanya speed kwedukira wandirabika okusigalira. Ebintu bingi ebikyuka mu lutemya lw'eliiso, bannabyabufuzi abapya batutumukanga butiko. Songa n'abakadde nabo bongeza ddiya. Onontwala tontwali lwe luyimba oluli ku mimwa gy'abantu. Amakolero mangi geeyongedde, ssaako n'ebbula ly'emirimu lisusse ensangi zi. Mu byenfuna n'enkulaakulana, ebibuga ebimu weesanze nga bitutumuse ate n'ebirala ne bikona. N'ebiringa ebyo ebirala negattaako buli lwa kusatu ssaawa emu paka ssaawa bbiri na buli lwa ssande ssaawa 12 paka ssaawa emu mu programu yo Enganzi Uganda Empya, mwe tugenda okubira tochi mu Uganda n'amawanga agagyetoolodde. Nange omuweerezaawo Mpiima Vise ku DFTV. Oh yes, weebale kuba mulabi mulungi osinza abalala bonna kweno TV. Ogenda kuyigirako ebintu bingi. Ye TV ekyusizza obulamu bw'abantu, ate mu programu ezifaanaganako bweziti ezimbye obufumbo bw'abantu n'abaali baagala obivaamu ne batabivaamu. N'olwekyo osobola okusharingako ne maama wo, osobola okusharingako ne daddy. There are many things that you cannot communicate to your father directly, but once you send a link of this kind, waliwo ekijja okubanga kikolebwa. N'olwekyo nyongera nate okwaniriza mu programu eno. Tubadde tugenda ku P ey'okusatu. Yes sir. Yes sir. P y'okusatu ekakasa nti oli musajja jjudde politeness. Bulijjo mumbuuza ntegeera ntya omusajja ono? Naawe nga bw'otutegeeza, kubanga kati eno tufunyezi P, ndowooza eyo P patron eno tugendafunayo zi M. Olina okuba polite. Omusajja alina okuba polite. Politeness bwogenda osinga okinnyonnyola bulungi. Politeness musajja gw'ogirabira kuki? Engeri gy'akwatamu ensonga nga tuli babiri. Bwe mba nina kye mugambye nga kya makulu, emugambye tukire nti kiki ekiyinza kungambe nkomyeyo omwami wange omanyi nalabye kano akantu nga kayinza okutukolera oba nalabye ka bizinesi kano nga kayinza okukola. Of course omwami yalina vision, nze ndese kalowoozo. Kati enziramu gy'ananziramu yendaga nti ebyange tabyagala oba abyagala. Waliwo ebisinga okukaluubirira abaami okunaaba n'abo okola nga ne mwami n'abako? Waliwo ebintu ebimu mu bufumbo by'olina okugumira. Nkwagadde. Nebwebiba bikutta kubanga bw'ofuna package eyo ejja na buli kimu. Kati ekyokunaaba oluusi oyinza okuba tokimanyi. Bwe mubadde muyisisinkana ajja kola anaabye akubye akasuuti ke kapafyume. Naye kati muli wano mu maka mulayidde kati awo buli omu n'atandika okurivilinga kaayina n'ajjayo kala n'otandika okulaba nga okunaaba tekukyaliyo. Tanaaba mu mpewo. Naye tanaaba mu mpewo ono yeeyisa bulala. Kati ebintu ebyo oba olina okubigumira, okitegeera? Olina okuguma paka n'akyuka mpolampola naawe kuba waliwo obumu bw'ojja nabwo. Twebaza Mukama kubanga n'ekyo nakyo tukifunye bulungi. Politeness mami aginnyonnyodde. Katulabe P number 4. Naye nga tetunnabagisoma nkujjukiza. P number 1 yabadde protection
omusajja alina okuba redi okutaasa n'okuyiwawo omubiri. Provision ye yabadde pin number 2, ne tubeera ne politeness katugenze ku pin number 4. Kakati kucha politeness mukyala wange akinyonnyodde bulungi. Njagala kihintingako just second B. Okukangula ennyo eddoboozi okuba nti owogganira omukyalo kabuyite kuleekaana mukyala wo notandika okumuswaza mu bantu ekyo tekitegeeza nti oli musajja. Okuba omukazi tekitegeeza nti oli musajja bannanga ekyo sikyagala oba okuba n'omusamba ekintu kyokuba ekyo tekiraga busajja. Kakati ate okankoledde bulungi amanyi abasinga babikola mbu bajja kumanya wano omusajja yaani bakugambyekuba omusajja tekiraga nti oli musajja. Okuba omukyala n'okuleekaanira waggulu kubogoka okubogoka embwa n'ogibbako emirimu gyayo kitufuula musajja ebera impersonation eba impersonation wefudde embwa wefudde embwa. Kakati piyokuna is productivity. Abakyala baagala nnyo era beegomba nnyo omusajja ali productive. Okubeera ti productive tekitegeeza kuba mugagga, okubeera productive tekitegeeza kuba munene, okubeera productive tekitegeeza kuba yasoma. Abasajjaasomasobola okuba productive. Abakyala baagala nnyo omusajja ayiiya ndowooza omulaba bwakyongeddeko ennyo akigaziyagala musajja mwebafuwakiri genda emmanju obe okwate enkumbi ne waba nga tewava ewotooke gwe werimberimbe nti olimawo naye ndowooza ekyo mbala ya bwakatonda kyovaolaba yakola omuntu ng'alina okuba productive n'agamba mugende muzaale mukoleki and substitute the world. Kati omuntu yenna kirina okubeera mu productivity kya bwakatonda atekeekamu ku kabonero akakakasa nti oli muntu yesebu era bayibe egamba he blesses emikono he blesses the works of the so teri mukyala ku nsi kuno ne bw'oli musanga wayagala musajja atali productive teri mukyala akyagala era omusajja yena oteka okuba nga oli productive find a way of being productive find a way ne bw'oba oleeta ne bw'obanga gwe kyoleeseeko mu productivity ya waka sawa olujja wakiri ezisasula olujja balemeze esasula gwolusaawe vaamuku katuuyo okubaawo okwo kulina kyekugyemu oba kyekugaseeko however small ne bwe kiba kitono lwekiti kuba emmese ugirinnya ekigere abakyala baagala nnyo okulaba ku katuuyo k'omwami they want to see your sweat not your words tekinyuma buli gakiika omusajja kubanga yeebase abasajja abeebaka they want to see your sweat sweat so you must sweat eyokutaano the last one abakyala beegomba nnyo omusajja ng'oli nabbi wa famire profese you must be the prophet of the home omusajja atasobola kukulembera bunnabbi bw'amaka omukyala n'ateekinga oba the prophet of the home oba omumenya nnyo era essaala omukyala oyo zasaba ng'ali mu kyaki tozimanyi. Ebigambo bino by'owulira zezimu ku nsobi ezikoleddwa oba oliawo mu butamanya kituufu pizino ettaano omuvubuka atulaba naawe omukyala atugoberera oba olina brother wo oba omwami wo kyeyalingako naye zino bwe zikubulamu oba waseeseetuka wasigala kwambala mpale nga saidi eno bwe yagambye naye ingredienti y'obusajja ebeera tekyakola ki tekyalimu ze pizino nsaba ozinziriremu ng'ozinsomera bulungi nnyo aziwandiika awandiike gwe woosoma ono ng'aziza mu luganda tofa tajja kufa anaazinyonyolayo mu ngeri gye baagalamu abakyala zimanyize zino omusajja aweze oba omusajja eyita omusajja masaa
five P's. You must qualify. Ate muzona. Hey, tolo ndako. Muzona. Protection. Oino kubanga obera umuguli imbera yonna neighbor wabanga ina chamfu nana kweimidi lao mpole lizi. Okay. Ate family. Bweba family. Nga wabaddewo obutakkaanya na ne ba members ba family binafumbirwamu ng'omwami kikakatako okuyimirirawo okumpoleriza kwegamba omwami wange nange bwentyo kuyaffe bwe mba ngenze ewaffe nebatandika era sinage nangamba wabira mpabira omwami wange Tampa kino asenya ku weekend gwe kenyini gwobo obweguzi baba bagamba nti buno gwobo omuwaayo kati gwe buli dakiika olina okubanga oprotectinga naawe omwami wo ewammwe oba ni mu bantu abaffe engabo ya exactly kitegerekese bulungi nnyo ekyokubiri nagambye provision omwami olina okubanga okugabirira kubanga mu ntandikwa Katonda yagamba dda mugenda okole ki okole ono omukyala ajja kuyambangako so gwe bw'ogenda n'okola n'omukyala ye n'akola ebisaanidde okukolebwa ne mubanga musisinkana ebiruubirirwa byammwe awo nange munzikirize nnyongerewo nzitoyeewo naturally Katonda yatonda omukazi nga alina amaanyi agakubisaamu ne bw'omuwa ekitono I was reading Maya Munro's book and he said omuwa amazzi n'akuwamu omwana omuwa omutwalo ng'enkoko okimanyi bagitunda ebiri kitundu kwesatu n'osaana ng'omukyala afumbye enkoko kati oyo omukazi gw'olina mwami gwatulaba eyo amplifier buli lwotali kitegeera nti omukazi amplifier nga sente zo bw'oteeka eri omusajja tekyamuweebwa kukubisaamu era ezo zijja kuba zakufa mpolampola nga bwe zigendako ne bannakafa abazirya kubanga bwetyo Katonda bwe yakitonda nti fe win the bread hand it over ate n'ekirala abakyala bannange kyebalina okutegeera nti fe abakyala tuli injini mu maka emmotoka bwetabaamu injini tetambula ti mwewadde kinene kati fe bampa kuba tulina okubanga tukumamu omuliro obuli kimu omwami kyaleese tovulaba tu amplifye nga nosanga ng'enkoko ezze ate bwokumawo tobuuza eno wajijje wabafunye otya oba ogenda kuleeta obuzibu amplifye olwoba otandisa okugitta diodes yes number 3 abakyala baagala nnyo omwami ali polite naye era naffe abasajja twagamba naye omukyala gwe wayambadde ki leero gwe akakanako kajje banaye ndoza tukifuule very clear ku side zonna okuboggola Katonda yakuwambwa don't be a dog in your marriage I think that is the clear way to be polite yes tukyala omuyiteko kwini muyiteko mami sibonna tubaagala kwini waliwo abaagala empuuta mite fish my fish my dear pork sanitizer mask in a polite way naye jangu omuyite switch kigaji ng'obogola olabe fine ate nina ekintu kye nazuula ku bavuma bapatana baabwe omukyala bw'aba wuwo obanga omwami wuwo n'omuyita embwa ng'ate mwafuuka omu kati gwate obambwa nnyo kubanga ono gwe mwafuuka omu bw'abanga gwe gwomutunuulidde revelation ofunye ya mbwa embwa tesobola kuwaza so n'olwekyo olulimi bw'okwevuma buli lwovuma oba weevuma n'olwekyo weetaase ate mwe mubiyita bya kuvuma naye waliwo ano point gye yatuwadde eya profesi bayibuli egamba nti akamwa katonzi ojja kutonda omwoyo gw'embwa mu balo oba naawe omukyala omwami ojja kutonda omwoyo omubi mu muntu oyo nga buli kiseera ky'omuyita
mukyala omulangira obubbi naye ngaolekeza akameza 15 kumuyitira omubbi tubeere bantu twagala abantu baffe productivity bassebo abakyala baagala okulaba akatuuyo ayinza okubata kigamba naye gwe buuza omukyala alinakulya okumva oba gwomanyi yenna baagala okulaba akatuuyo kalina okufubutukamu akatuuyo akatuuyo nga nkola ki be productive nga waliwo okutuuyana nga akatuuyo nga nkola ki specific be productive be productive obosobola kubanga be productive kubanga omukyala ono agenda okujja okufumbirwa ng'asuubira production ewuwo kati she cannot be happy mu bufumbo tekuli productive productivity njogera oteka okubanga olina emirimu gyokola awaka yiyiza awaka banga okulina byokola yiya gwe muyiya making assure omanye emmere gyeva ebintu ng'ebyo bw'aba aguze emmere ekyo kyebalize mukama aguze ayambye akuyambye buyambi gwe olina okuyiyiza n'ekirala gwe ne weebaka kuva January paka December ofuluuta n'ofuluuta nga emmotoka enkadde abba emirimu gy'emirambo okitegedde ate kati naddala wano mu COVID bangi babadde beebasa wafe wanna n'ofuluuta waakiri tambula tambulako fuluma ogende odde kube ngaotuluuya obulutu aga bannange bambi agezezza ekwega banyumirwa nnyo okulisaayo abantu mubimpimpi ayagala okulaba akatuuyo tebe mukyala atayagala okulaba akatuuyo kamwani abakola nga tebatuuya nabo bali mu kaseera kazibu dokita bozo abakola white collar jobs batuuyana waliwo saying in West Africa egamba monkeys sweat but only the hairs on the back of them. Even monkeys sweat but only the hairs on the back. Know that gwerebe katuyo kenjima zesibeera nazo naye ate ekima etuuyana naye ebyoyo ebigiriko byebimanye nti kati atuuyanye kati oyo gwe gwolowooza nti dokita tatuuyana shati gyalimu ekimanyi ne gyabeera eka mazima nga si lugero lwaba wekitaana enkima zituuyana zituuyana kima zituuyana ebintu bizibu kaakati oyo gwe gwogamba dokita atuuyana entuuyana ye bw'aba tatuuyana bwentuuyana ezo kuba gyototegedde nti atuuyana bw'aba tatuuyana yogera n'omukyalo olabe oba takomplaini awo ntegedde bulungi nnyo tugende kuyo profesi profesi obunabbi omwami oteekwa okuba gwe nabbi w'amaka kyannaku nnyo kibi nnyo nti ne mu kyaki ezo abakyala be batusingamu obungi wabula kyabulabe kyabulabe nnyo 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 era bw'osanga kyaki nga temuli basajja naye nga mulimu bakyala beereere abasajja abalimu balina okwansaningeroto questions buli mukyala aleetera ggwe abasajja mwabaki abasajja mulimu deoloreza so many questions kirungi nnyo abasajja babe banabbi b'amaka gaabwe gwe bakulembera mu kusaba ng'oleeta puroguramu eziri spiritual ebyogwakatonda byonna mu maka ggwe omwami gw'olina obikulembera naturally omukyala bw'aba akikoze akuyamba bw'abaawo omulala akikoze akuyamba si mulimu gwe omusajja gwe nabbi w'amaka and that should crown everything up omwami anywedde agumidde omusajja agumidde oteekwa okuba nga gwe nabbi you must be the prophet of the home my god that's amazing point ezo ziri ttaano muziwulirize muzeegendereze muziwandiike muzitambulireko muzigabaneko n'abaagalwa bammwe abamu beetaaga ku unveilinga nga balina oba olyawo ebyababikka amaaso mukwano ali saidi eno neebaza mukama njagala nkusimba omulamwa obeereko wotutuusa ekibuuzo abaami n'abakyala ani asinza naawe
Nandisubi Forode katunda yatuwa love ya Fedi Nacho. Na yo umami ya ino kubanga asinza love. Asinga love. Umami ya ina focus. Kubanga chumu kakatako, Bible ya gambete. A man must love. Must. A man love. Must love. Kubanga Forode mkama ya tege ilanti fokwa fokwa gala kwekuli. Na yo abami chizibu. Tovola wa mwami ya ino kusingo kola chi okwa gala katatefe netuwe langa we submit kubanga wa mwami fabachara submission is not part of us obunafu wa mwe submission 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 mu Luganda jini oku what is submit ono imu ganda oku kakana is it kukakana gondero oku gonda gonda Kugonda. Kugonda. Mm. Naturally, we are non-submissive as women. By nature, you are non-submissive. That is why the Bible stresses we must submit. Okay. And men must love as Christ loved the church. So, you want to say men are good at submitting, but they are not good at love. Yes. And women are good at love, but they are not good when it comes to submission. To mukizganyisa it is true hey abachala bebasinga boba munjiko mukwagala na yo okweto waza atabami kati buli omugo osula obunafu otandika okwekola mu mulimu kiki ekireetera abami okunafu wa mukwagala kisi abamu enkula gye bakulamu nga balaba bazadde baabwe okay kisobola kula jebaa kula environment jebaa beeramu abami abasinga ba bibeera ne groups omuchalo wangeze mukola bwintu kati ogenda okula banawe okwagala kugenda kuna fueli muchalo necha za kulala ba mu family tata akuba mama musindika vuma nono naye bagenda okuba okuchako nga Katonda akuyambye n'olokoka mwetu okwagala ne kujja nga Christas kambuze yekibulu okwagala kuba abami bayinza okuba bandyagadde okwagala nayinga nakyo takitegeera nkusituleko kuwebuwi sente waliyo omulala nga ye yaleetanga buleesi sente naye nga atayina byatakola nolawako luisa obudde butono naye nga ye amakinga shiwa fridge gtoday biki abange kati awo omukyala Bible egamba okwagala kugumiikiriza naye ogeddeko agape love waliwo ebintu by'olina okugumiikiriza omwami w'oba omutegeera bw'otyo nti agezaako nnyo agezaako okubalansinga ebintu naye nga kati gwenga omukyala olina okuba n'olugumiikiriza okugumiikiriza for how long until death do we... Oh my God! Wali mchala ya kano kubuza nti omwami ono seta zile etana zile kawe waka na yu omwami ono tavamu katuyo kati omwami ono mugumikiri zenze mfile wanongu mikiri zeti udeso yu mchala yugira wakubaye ba walabi kari na jeti kiburunji ateba agarana tamanche mpitamu kenda yambo tiyo mchala omuchalo ya ino gumikiriza kubanga yalaida package je yafuna yeyo ajukira akagambo commitment in bad in good in health in sickness till death do us part so ngo omuchala obugumikiriza ngo yagala okufulfilling this agape love it's part of the theme olina abantu obatukise abatwabanda tutandika watu koza bulungi wagamye nti omwami ono teyayogera actions speak louder bukyobwo bwe yakola kubanga tukoledde abantu obuntu ne busigala nga batangala tebabikkulirwa nebaza mukamuli wakubikkulirwa bukyobwo yabaffe tuyinza n'okubambye tukola nga tukuba bbali yayogedde ku spiritual protect ku emotional protection okay ebiseera ebisinga kasita omanya omukyala kyalowooza nekyayagala gweoyangwa mangu okuleeta ansa toddamu kumubuuza
Nyinza okubanga mu conversation zaffe nina byenneempeza nandiyagadde akasimu kamu simusabye wabula njogera bwogezi era oyogerera waali oba osabye naye ogenda musabe eri polite kale ogenda okulaba nga enkeera ajja nako atalina sente zireeta kasimuatya era tewabula ebukyali akugamba tofaayo ojja kuleeta nkalowoozaako njakaleeta yongera okubayamba baliwo webakolera ebintu nga tebabitegeera yongera okubawaayo obwo bu insight obwo nti omuntu kasita omulaba ng'aleeta ebifi by'empuuta ebisiike mu nsawo ng'ate naye ajagala naye n'agikuwa yongera okugamba abantu baleme kumenyeka ategeera atya ono tannayogera kwegamba kiyambeko n'abakwanyi oba abagezaako okwetaasa bamanye biki ebateekeddwa okukola nayagadde nnyo kali kewakoti that action speak louder kati akaseera kano ozimba abantu babiri obbirako abaami oba abalenzi bye bateekeddwa okukola ate era mu ngeri y'emu obikkula abawala bano obwomu nti bw'olaba ajjaagooma ng'amenyeka ati ng'alimu kaguuni ng'omanya nti yooyo bamanyi kale okulindira mu kugaba naye ng'omukyalo olina okuba n'amagezi wisdom ate wisdom katonda yekka yagaba amagezi ago mu kutya mukama amagezi mwegasookera kitegeeza nti buli kimu ky'otuukako olina okusooka ng'ogenzeko ku mavivi n'osaba mukama akukulembere yagenda okukonektinga ku mwami oyo ng'ogenda okubeera naye ate oba nga tannakuwa kintu kyonna gwesooka oddeko ewa mukama omusabe neetaaga kino oba kale langirira njagala kino anti tuli bannabi langirira ky'oyagala oba tonnatuuka ku mwami wo ng'olaba yakireese ne bwoba tonnamugamba bigambo birungi oli mulabi mulungi akadde katandise okutugamba ebigambo eby'enjawulo nti kalabika nti ebiseera bivudde mu ngalo bifuuse bigere naye twebaza mukama nti wetuli nawo wawoomu sebo ngenda kuwaayo ebibuuzo bibiri mu kimu ekibuuzo ekisooka okwagala kyeki era omuntu akitegeera atya yaabaffe akukuumya atya okwagala kuno jala tutandikire ku kumunyonyola okwagala kyeki akutegeera atya ntegeera ntya nti gundi mwagala kubanga waliwo kale awo bwe tuba tugenda awo okwagala kansoke nkidifayininge mu luzungu baatukola bubi atusomesa mu luzungu okusinga oluganda love is that emotional strength oba passion you have for a thing that is physical or a thing that is not physical efiringi eno gyolinaennyo that strong kwegamba yeyo feeling oba emotional strength gyolina eri ekintu ekikwatibwako bekitakwatibwako kinyonyola bwenti waliwo omuntu ng'omupiira gwatandise ku tv atomera n'ekisenge nga takiraba that is love for football okay newaba omuntu nga ye kasita bamuwa ennyama embeera bwalaba bajjula ennyama embeera etabuha alowamu waliwo omufumbo yali musajja nona mulokola oyinza n'okuba omumanyi mulokole munafu eyatta omukyalo olwekyennyanja ekyennyanja kyenyini n'amukuba n'amutta olwa fiishi engege yaffe yabulijjo ye ngengege enjagala gyayagalamu engege otamuba mutwe omukyalo afa she lost her life unfortunately because of engege kyenjogerako si bya sitole byaliyo okitegeera so that is what they call love that strong feeling you have for something waliwo kano kakaiseyo yes waliwo agambye nti men should learn to act because their actions speak louder that we don't even hear what they say nze nagoba aboogera obwogezi
That's the strong feeling. The energy, the emotional energy. Join a rage into a chocolate bag of each other. Okay. What do you want to Munga? Engedi jayagala mwichi bina choku fuzi nga chambara kala ya papo. Neboyambara papo, mboyambara papo wa mwone. Ngabaya chawe chambara bulaka kwa sanga yabate bulaka te munda muku wakila. Agalo ukuwa, ukuma kwa agala kwa. Chikwe mkwa ito kwa agala. Na ye njagala nyo, ila manjiba followers vayi nizo kuwa takinga kuchino. Abantu abagenda mu bufumbo because of just love. Muluzungu nali gambe lyo doomed. Ogudde mumbi. Doomed. Mbale manyiti wa doomed dua. You're doomed. Ogudde mumbi. If you marry someone just because only you love them. Ogudde mumbi. So we should, how do you advise us? Marry someone because you're ready to commit to them for the rest of your life. Don't marry someone because you're in love with them. Ojakwebuza abantu bangi. You've fallen in love with how many people? How many people have you fallen in love with? Oh, yeah, so falling in love, Nagamba, falling in love with X, I'm falling in love with Z, I'm falling in love with T, I'm falling in love with Rachi, but Nasiba, I'm falling in love with you. Love, you're falling in love with you. Have a good day, have a good day. Auntie, it's a cool season. Oh, no, I'm loving, I'm not looking out. No loving, oh, no, no, looking out. No loving, never number falling in love. Ono na kumenye mutima no shawa gulugudo nunde tinda. Ono no falling in love na kutama noga mumuli munguvuddeko. Ono no falling in love noga abananga abasajja begwanga lino bantama. Ono no okitegedde. No o falling in love my zango faili in the love. The problem is not the love. Nalindo zati abantu bano kye baba bayita love si a true love. Nze kye sikiriza nti eriyo true love netali true. Love is love. Sikiri zante liyo true love, netali true love. Love is love. Osoro mwenyamba kawo. Zanaba denjo gira waguru na yogede kuchibaita unconditional love. Ya yogede ku agape. Agape. Katitenda bebedi yenu. Katitenda ya fe na abafumbo. Oba abantu abagalo kube. Kati obufumbo muno, njagalo kugera gira nye relationship ya fe ne katona. Okay, tukoze byekisiru bingi ne Katonda n'atagamba ofe. Katonda tukoze bingi. Nene akera ku macha n'agamba naye gundi. Leero sula ko kunjala nga tolidde. Yoloza batakukkiriza batakulaba nti njala ekuluma. Olekera omusinza lwa kuba wasuza enjala. Jogereko. Okitegedde? Katonda n'agamba leero mmere sijja gikuwa. Zinali ngobeddwako mu nju ne bansibira ebweru lwa renti. Nali gambe Katonda. Nenga wali. Nga wali. Alaba. Kuyinza wabyo na. Kati relationship ya fene Katonda is marriage. Era no mtu ono go wasiza. Era fumbi no mtu wa commitment. Love should just be one of the other things. Not only love. Love only is not enough. Is not enough. Oh. Marry someone because you're committed to them. You're committing to this relationship of husband, wife. Ngapo wagama anti ndoko. Ndoza kuroko kwa kono ulekera. People, this is deep. Kino chisukumye. Kino chiri busiba. Omkwano guberewo. Na yeno gubera. Omwete gefu. Okunweze ndagano. Choko. Obufumbo obufude. Bufude kuchino chogambi. Lack of commitment. Chechimoku bio. Echisingi dedalo kuto ufumbo. There are principles you must follow when you're handling marriage. My marriage is handled. Yes. You just handle. And it is delicate. You handle. Marriage is handled. Oh yes. Chechimoku. You handle marriage. Now if you don't know how to handle, no time no sako kuchigere chikuatemu. No kuatako kuchifuwa chikuatemu. It will go away.
So the way you handle the marriage, see, is a government commitment to your car. Yes, I could have handled my marriage so well, and she decides to leave. Then you've done your part. Your part, you know, I'm not going to So I would not really say that it is a form of abandon, is lack of commitment. No, I'm not saying that it's overly committed. Yes, it could be part of it. Binge bito kufumbo. Binge. Manjite tujia kumana na tuta nzopio kira. Nepo sima tenya kalo mbuziza. What keeps the love? Love is very important. Oh yes. In marriage, someone must feel love. Take a tombe ya chuko lengeri to women feel more love than us the men. Wabatu uri ya neenda tuwekoza. Obuzibububu no. Fama sanja love ya feri physical. Ya bachare ya emotional. Ange ni nasaidi zona. Mbuze chibuzo. Wokera kumachanga tebafu mbienenga baku sapo. Peksi kutama. Oh sweetheart, tu sweetheart. Nenga tebafu mbini. Nesati zidugara. Wokera kumachati singu loli sati tebayu zizze. Ngatozo nazirike biso utobia jene. Oh sweetheart. I love you sweetheart. Abaku love me. Why? Inzo kubanda vinga po bitundu. Love, but to do someone differently. Abasajja, we are physical. Abachala, but emotional. Oh, yeah, yeah, yeah. Abasajja, mangi bako lenso bine baloza, and abachala, but physical. Bumulete la. Neba nanga kukaku yiga mikwano. Akukaku yiga manienze, kula bida wali echinyo sine kukwa atamu. Kaku yingile bulonji. Abachala, but emotional. Abami, but physical. Wabane mwichi alawe wakano tandiko kuroza na yali fiziko ngabu kwe Tokora asobi Oja kunso nyo kusara muka it is okay. Oh yes. Omucha arono Bwogenda kuduka no omulete la ka vest Mwagamba Sweetheart mkuguli de ka vest Tatunuli la vest kwa green wayo kwa yellow wayo ka vest kano kumbuze Yaja kutunuli yo kude kwa watademu. That is what this woman is going to think. That is what goes on in her mind. Bambi and wozeza. Abadavuga nava mu motoka. This is what this woman is going to add to that vest. So this is good. She's going to value it. Exactly. More than you value it, maybe. Exactly. Well, matoke gavunze mpeke zonzi funye na yesa ati sirina ya kwambala. I will not feel the love you're trying to show me because we are physical. Kukula wane baibe gamba omwami ya nala bango mchala woko. So basically chombuzi za chidi kukula wabaibe gamba omwami ya nala bango mchala woko wa sana omwami ya nala bango mchala physical. Okay. Fuba yiye. Mefuba. Nuga dodoto kose. Kola party yo. Ajatani kule kawo. Omusajia. You must care. For the woman's emotional needs. Honestly, sincerely speaking. Akonka idherero. Ateka ankoze bulungi. Chofurusi babuze ibuzo murabanga. Arumeki buzo. Churanga chili. Obvious. Nihinga yalaba chinene. Yalaba chinene ilachi bubota chitamangu. Chimukabia. Do you really love me? Gamba, give it a moment. We have other things to do now. Ogeno kudanga haka. Walwe bibuzo vietelo kubuza abami.
Honey, am I fat? Ndi mneni. Wali. Choka kuobo manyoli mneni. Na hiyo yagala kulida. Choya, oyagala kunde mucha yagala. Choya yagala kukulida. Ne, sima. What is the best way? Muba akobye mwagala okuwulira omanyi abakazi embeera zaabwe zinsanyusaamu nkokamu. They are very good at pretending. Ne bwaba ng'ali acting naye akiwewe. N'omugaya nti, oh my God, I have never seen such a wonderful angel. Oh my God. Nawe natandika okutrustinga kubanga omukkiririzaamu tukyali. Kiri wano. Kiri wano. Kubanga omukkiririzaamu. Oh my God. Njagala wano wetutuuse njagala tugendeko mu kaseera akamasimu bw'obanga kw'oli nga wandyetaaza okkuba essimu yo mu dakiika zino entono ze tulina osobola okuzikozesa bulungi n'oba ng'oyanukulwa in the class abasomesa weebali sayidi zonna ate nga bakugu nga bwe mubeewuliriddeko osobola okuyita ku messenger ogera kuba otukwasaganya ate era naawe alina ekibuuzo kano ke kaseera alina comment naawe alina kyoyagala okwongerako akaseera akatuufu ke kano tugera kuba tusoma messages zino naawe mukoleko. Holly, thank you so much. You've asked me a question. What handles commitment then? It's a very good question. Thank you for asking this question. He is a very good listener. I think what you're trying to ask, I'm trying to understand your question. Then how do we show commitment? What handles commitment? Commitment. Katonda yagamba omukyala, be submissive to your husband. Nagambo mwami, love your wife like Christ loved the church. How did Christ love the church? How did Christ love the church? Katimwe chava chari chamwe changu. Just be submissive. Somebody is calling us online, so njakusaba mkwate na mu studio. Nga bwebanu kula wano. Submission. Concentrate on your part of submission. Omwami, concentrate on your part of love. Mchala wange yashimye nyode bulungi Katonda yatukola in such a way abasajja we are natural submitters. Abachala they are natural lovers. Katonda chabaya tugamba, love your wife like Christ loved the church. Omuchala rono bulibu agenda mudua lilo uzala. She's putting her life on the line. Oh yes, hello. Oh yes, mukwana kube simu ojja kuva wali TV ojja kuva wali gadget yo at least oberenga tofutuwa echo eno ejatwa samatu. Naye nga essimu zammwe tuzeetaaga era tuzaaniriza mu maanyi ag'omwoyo mutukuvu. Nalugo Slavia, I can see you. Natural lovers. Women are natural lovers. And men naturally submit. I can give you an example okuddamu ekibuuzo kino kitegeere bulungi. Omusajja ng'ali ku mulimu n'omukubira essimu nti omwana alinnye ku ccupa emusaze ekigere. Kyajja okubuuza ekibuuzo mwalabye omusawo. Mumutute mudwaliro ye mchala omusajja omwami yajja kugamba omwana mutute mudwaliro doctor agambye eki kimusaze kyenkanawa because they don't want to leave their place of work. They are committed. Omusajja ono ali submissive nnyo eri mukamawe omulimu tayagala kuta omwana ono nja kumuyiiya bajja mujjanjaba mu ddwaliro yayagamba am submissive to my job sisobola kuva ku mulimu gasogedde ebyo byoga naye omukyala onomugamba omwana ekintu kimusaze ekigere abireka omwana ekipa emusazeapala abuleka misinde because for them ekimuddusa emisinde okimanyi because naturally for them they are lovers. Katonda yabakola bwati fa abasajja ojja gamba
ne mudwali bajja kunsaba sente niyo mukyala nduka ya detaina nami ya denye 10 iyo nakola mudwali na mutwali bwesi kakati I'm answering bana ko yogwe bayito mukyala mu program eno ndoza nsanyuse nyo kubanga tu muri waliwe bibundo bembadde mbategekedde kwira byanukulwa omusajja yani omukyala yani puliranga omugoberezi wange n'omuyizi omulungi alina byagezaako okuyiga abali ku simu ajja kuyita ku messenger ajja kuba otufuna ateera naawe agezaako okubanga ng'olina ky'obuuza oli waddembe okuweereza message oli waddembe okuweereza comment ne mukama agenda kuba akukola bulungi God created a woman to make man happy. So, women's main role is to make a man happy. Once that is done, men are finished. Others are younger. Bambi, don't be selfish to yourself, Nyabo. Don't be selfish to yourself. A man is supposed to fulfill your emotional requirements. Era tubira okati ngono kwabuziza anti abachalo mulimo kwabe kusanyusa kusanyusa bami. No, si kituufu. They have a role to play. Mulimo kwa muchala munene si kusanyusa kusanyusa mwami. Si chikiriza. Abachalo they have a role to play. Ngabachala, you are a wife. You are a mother, you are the missus of the home, you are the lady of the house, you are the charanga engine of the home. You know, a woman is very important. Ebuli omuchaya gala cha mitona akolukuba vuge muloka cha ba mise engine. Na yebo sango mufundi we mmeri akandi omuchala sepichi. So ono cha gambye nti omuchala kusanyusa kusanyusa mwami. No, don't be selfish to yourself. Kati era n'oyo naye yambibwe kubanga kitegeeza nti bwana alabanga ye byabadde asuubira omusanyusa. Tabifunye. Ng'atandika okugamba nti this is not the right person. Sebo oba nnyabo omukyalo mulimu gwe si kusanyusa busanyusa si teddy bear. Oh yes. Tuli mukaseera kalungi akokubanga tutegeera. I'm learning something. Thank you so much. Okay, Mr. Sabit. Bwene tunula obulungi tusigaze eddakiika tezikyawera 15. Kati mwendo lwe tugenda okukolera emirimu emirala gyonna tubeere nga tugimaliriza. Kitegeeza nti oli wa mukisa amasimu nja kwata ya abiri. Oba asat if not one kulwobudde naye nga tugezaako okulaba nti turapinga up topic ya leero mu marriage academy eno ey'olunaku olwaleero tuyize ebintu bingi nga bwe nabasuubiza nga tuteekateeka titugenda kuba tukyaza abantu abamanyi kye boogerako so si kukigwamu bugwi ate nga bakiri omanyi kyanjawulo nnyo okubeera n'omuntu ng'akuwa amagezi naye nga gakuwa ye tagakozesangako tagagenzesanga twebaza mukama nti be tulina bamanyi ate kyeboogerako bakiri n'olwekyo gwabuza ebibuuzo obuuza abantu abatuufu era ogenda kubanga oddibwamu nja kusaba mukwano gwange Marcius wagenzezaako okukuba essimu bambi ebyuma ne bikola si bulungi naye oli wa ddembe okuddamu ate n'okuba obeere ng'oyambibwa naawe alina ekibuuzo naawe alina comment naawe alina w'obadde owagamidde ng'ogamba neetaaga okuyambibwa wano kano akaseera ke tulimu eno eringanga akaseera akalimu counseling esingira ddala okuba ey'omulembe kubanga ono waali ku saidi yammwe bamaama ate nange moderator wendi okuzannya ensonga saidi zonna ate ne ku saidi y'abataata naye waali okubanga tukikwasaganya bulungi mukwano gwange kake kowulira kuyagala okuyisaawaawo abakyala kyenjagala okubagamba obakuutira nga nange mwendi abakyala n'abaana abawala mu kusooka bwe tutunyira mu Genesis twalaba Sara ne Abraham
Sara ekitiibwa kye yawanga omwami we kyali kisufu nnyo ng'atuuka ku kisa erimuyita My Lord. My Lord. Omwami ono okuba omutwe mu maka kiwa kya bwa Katonda. So kati nze ng'omukyala nteekeddwa mu buli ngeri yonna okuwa omwami wange ekitiibwa mu maka, wabweru w'amaka yonna gy'atambulira. Waliwo ebiseera ebijja ng'oba ebizibu bya finances bizze ng'ate omwami omukyala asingako omwami sente. Ekyo kizibu? Abamu abakyala kizibu. Okay. Naba nga awaganya ddagama nze nina n'afuuka omusajja maka. Tulina okuddayo tubeere Katonda we yatuteeka. Mu kifo kiri. Okay. That's why atugamba we have to be submissive. And another thing, we need to support our husbands. Tulina okubabeerera wo. Bw'otunula mu Proverbs 31. Tegelemwel nga bamuwa amagezi. Ye noble, ye mukyala oyo. The virtuous woman. Omukyala oyo ogenda n'osoma okuva ku chapter eri ku verse 10 okweyongerayo. Omukyala oyo buli kimu yakikola. That's why ngamba fe engine. Yagula ettaka, yalabirira abaana, ekyokulya, yayidiisa abaana. Okitegeera? Ekyo kya Katonda yakituwa. So kati omukyala yenna yagula ettaka, yakola buli kimu. Kyova olaba behind every successful man there is a mighty woman. So kati bino abakyala bye tubeera makano otandika okuwaganyala olw'okuba ofunyewo ku sente omusajja n'obeera ng'omukanyuga eri omuvuma tomuwa respect ekiba tekikola. So ng'abakyala tulina okuba supportive. Oh, yes. In everything. Ate tulina okuwa abaami baffe kye baagala the physical needs nga sex. Okay. That is number one. Oh, yeah. Eyokoa. Eyokoa. Tuina kwegamba okulaba nga ideas ze batuleetera mu maka tubayambako zikushi ng'ogenda maaso. Kino kyosoose waliwo abatakikola nga bwe kiteekeddwa okubeera nga nabo balina ensonga zaabwe. Zitya? Abamu nti akooye nnyo. Lwaki oba wajja kufumba? Anti omwami akugambye nti bo basinga kufa ku physical needs. Kakitegeeza kiri bwe kiri akinga obufumbo bufudde. Oh. You have to balance the boat. Okay. Yeah. Otherwise eriyinza okudrowningira ku mutima. Balance the boat. Olina okubalansinga boat. Naye ate ono akugamba nti naye mazima mu butuufu, naye omwami wange ayitiriza, naye ye amazima buli lunaku, kalengezezaako. Lwaki tetuba ng'abalala once a month, okay once a week. Oyo ye omanyi tewali yali avuddeyo kuwa bantu gundi ntuufu. Buli muntu yalina engeri gy'akwasaamu obufumbo bwe. Kati kisinziira we mukwatagana okwatagana otya n'omwami wo. Okay. Okitegeera. So bw'aba ng'awulira buli lunaku ayagala mera amaanyi ago muteese bwe kiba oyina actually ekyogambye kituufu bw'aba nga buli lunaku ayagala ekintu kiri mera amaanyi. Mera amaanyi. Tojja muwoleza nti ate ki yoyo commitment kanyo ate yatugambye nti awali commitment waliwo sacrifice. Bikuluma lumwa naye nga otuukiriza by'oteekeddwa okukola. Okooye kooyera muli wano wajja kukola ebifaanagana ng'ebyo. Jukira Yesu bwe yali afiiririra ensi ng'afiirira abaana b'abantu baamukuba emiggo ne bamufumita amaggo ne bamuggyamu amaaso. He was committed. He was committed. Where there is no commitment, there is no success. Simple. Wetuli wazibu.
wetuli yes, wazibu na ende ibadamu kama anti saidi yenu abadde akutewo bwatyo njagalanga naye bwatugenye nti obufumbo buba mu ngalo babukwata kati kwata wawo oluusi gwe siri oliko nga munno abiriko nnyo n'omugambo wange awo wo wakwatiddwa watya ekyamazima matuufu era nja kudda ku binayogeddeko nti women's needs are mainly emotional. Omukyala agenda okugamba nti mpulira njagala kulya ku kyennyanja tekifubo tukabudde obwo azenga akirowooza program eyinza okuba ina we yakirengedde ayinza you know agendo kikugamba nga she has a lot of attachment to it kano bola bajye bayita mu luzungu bakayita tip of the iceberg kano bolengera kayabotodde kano era ki ice glasi ekiri wansi kinene kano kola bakabaka iceberg kati nikweka kyabotodde kyennyanja but she's speaking a lot. Okay. So I always tell men, pay attention to the words. Omuchara agenda okwogera ekintu asooka kyetooloola naga kino kireeta entya. Vamu by'okuyomba. Ebyokuyomba ebyafubutuka. Ebyo ekijja kyonna. Noono bwakola. Tanayiga. Okay. Tajja kuyigira. Nenga omuchara bayina kyayogedde kyonna the home. Obanga ayina ekirowoozo kyaleese. Obanga ayina kyayogera. They cook it. Enva gye kivuddeyo eyinza okuba tekusanyusizza naye ngaakitwalidde kimutwalidde obudde. It is a big glacier under the water. The tip you're seeing is just an iceberg tip. So kakati be sensitive to what she says. Kati ekyo ky'ogambye nti nze sibiri yabiri nnyo wajira n'akugamba nti owaayi ero maniwesambe aseno ku home and away ng'omanya wagenze okufubutuka ku makya nga dole y'omwana teyakaabyeko. Okay. Okitegedde. Okay. Oluusi omusana asiibye alaba ku vidiyo bwe byebirowoozo byafunye kati agenda okukuseda exactly kati agenda okugamba nti munnange agenda okugamba nti kaakati munnange leero sikutegedde aitulanagagamba nti omanyi nabadde nsima binnya bya toyi agenda okugamba bwato kiri kyembadde kugamba it's just the tip of the iceberg eno wansi kigrasia kiba kinene amazima gennyini onoogenda omukebera akaviiri nti banaye baka oba okutu kuno nti banaye okutu kuli kuti akagamba mukama yeebazibu kati mu mbeera eyo yennyini awo wetuli ye agenda obigamba ng'abirowoolezza weeks bbiri lwaki nze tampaayo kalinange wiiki lwa nsonga nti ye bwakulaba they use the emotional spectacles they use the emotional processing system they use the emotional visualization they use the emotional everything chakozesa visualization CPU yakozesa endala jalangira it is the emotional version of it processing the emotional byonna bi emotional era agenda okugamba nti munnange leero plan ki your job is to solve kati kampisewo kino ekisembayo kikulu nnyo nti omukyala yenna bw'ajja mu bufumbo balina kye bafiirwa ekisinga obunene ate ng'abakyala basinga tebakimanyi omukyala bw'ajja mu bufumbo tongamba nti obufumbo bufiirwa sacrifice kusaddaaka kati omukyala ono agenda okujja n'akufumbirwa Farida bwe yajja n'afumbirwa wange n'afuuka misezi ndi walana ayina kye yasaddaaka basemuzuuba ayina ye kye yasaddaaka mu bulamu bwe yava mu famire yewaabwe nedda mu bulamu bwe okay ayina kye yasaddaaka kyo kiki kye yasaddaaka ekyo bakiyita peace emirembe emirembe kati tayina mirembe aba yasaddaaka peace kaakati omuntu eyebakanga n'azuukukuba kwemu n'agamba leero mpulira sijja kufumba oba leero nja kwambala byensanze gyenjagala gyempitira takyasobola lwakuba shesimisa ezindi walala
Okay. I know kudde kwata iza kuzuka. Okay. Uchitekende. Aina jata iza genda. Aina jata iza kuogira. Aine mikuano jata iza kubana jo. Because she's married. Peace ye sadaka jawa. Ero mchala enage na mbufumbo noruani nila peace ye de. Mbufumbo kugenda. One of them must go. Onono mkuano kwanagenyo. Ye Barbara Kosi. Agami interesting. Gurubana. Give you Gandhi Gurubana. God bless you. God bless you. Hey, Bademani Gurubana. Thank you. Thank you, Barbara Kosinje, for being on. Thank you for watching us. You are blessed in Jesus' mighty name. Amen. Naye to go back to fire, a bit to me no, Nelanyo Kusababantunti, Bidabe no way woo. Binobieta Agaba. Bavini. Eromani Mugabin Kosem, Munene. Binda. Amen. Kakati, Omami Bogendo Kwasa, now in a Sadaka Jo, Nineda Chikabi. That she can ziringa nya. Oh yes. Omwami bwogenda n'ogamba nsazeewo kuwasa Farida nina sadaka gye nawaayo obulamu bwange. Mbagiyita oli yawaddeyo peace. Oli yawaddeyo peace. Nti ebintu bye yalya tayinza kuzuukuka budde bw'ayagadde. Lwakuba mukyala wange. Okay. Na Farida yalina obudde bw'atayinza kuzuukuka. Tayinza gamba nti ayozeeko saati bulawuzi ye yokka agende. Taiza kubandi ayuza underwear zezo kana akola ki nange nani gina taiza kulaba ngato zili onaga kan kubekeza ngende kati that piece tacha ajina tali na piece taiza ganti yeba senkomewo konkonenga tanna kugulawo that piece went era kugena mufumbo manyanti yo osadda se piece yo buli lorani lila the piece to come back to you mufumbo kufa wado wemo linanda ufuka kati ya basajja. It is freedom. Really? Abasajja, it is freedom. Abasajja, freedom. Abasajja, peace. Freedom. Expound more about that. Freedom. Bali mirembe. Fedembe. Mirembe. Ederembe. Ewa wazukuka kunde kuyaya karanga. Anza no kira kumacha na gama jakoza kwa kapale kambi kwa kambi yende. Wangi tasokola. Nero si jia fumba. Nero kulira. Eka tife. Dembe. Dembe. Afumbe mwelo le mejiri ya diwa kose. Hey, I can't you kill the guy for gambi. Mba demba hendo leo mwane ka. Mba hendo le jiwe pusi. That is the demene ngamba. Oye ya tani uliwa ito mmalira kukumune. Oye ya kube simu mgambe to sako. Toi inza genda kakulinuwa kwa kumanyo ingira sawa sato wa ingire mukaga. Mbeli ya genda. Oye no mkubilo mgambe genda kula mpide liyo Champions League kwa sawa msambu. Tuli wala tuva iba anda tatugenda kutuka mungude. Binyo nyole nebio. Unyo nyola tutuuse wano. Tuse wano, kati tuyingide Kampala neziri munana ja kuyingira cha sawa nya. Osuzewa. Lwakuba bazomu update. Edembe lyoto kyayina. Kanange. You have to call. Kwa mukisana. You have to be very convenient. Kati kirungi nnyo omwami yenda gw'otandika okulwanirira edembe lino ng'olyagala. Kufumbo kufa. Nze nyingira budde bwe njagala nze nnyinimu nze nsa bufudde. Oh my god. Kino kikulu nnyo banaye. Kikulu nnyo. Bw'olwana osigaza eddembe ofiirwa bufumbo. Ate n'omukyala bw'alwana asigaza emirembe. Awantu awo wakulu nnyo. Naye mikwana abatulaba.
akadde kalabika tekali mulimu waffe. Naye nebaza Mukama, simanyi biki byoyize, naye programu eno nenda kusaba ogiddingane. Tujja kuba tugiddamu repeat okubawa omukisa mwoboli awo abakeera ng'ate ekiro temusobola. Mubeere nga musobola okuweebwa omukisa mu linnya lya Yesu. Ofunyeyo akatalekeka nalabyewaawo agambye ati women's need are mainly emotional. Yes, thank you, Sabiti. Sabiti, yes. Sabiti kana akayize bulungi nnyo. Thank you, madam. Thank you, sir. God bless you. Women's needs are mainly emotional. Banaye kano nkayize leero naye kankoze bulungi nnyo nnyo nnyini ddala. Waliwo omusajja twagala okutwala omukisa guno okwebaza abagoberezi baffe abalungi ababaddeko. Hole Bozo, weebale nnyo, naawe okyamudde ground. Sabit Murokole, Zai Zaituni yatutte eddatawo, yatukoze bubi. Mugabi Joel naye agamba thanks for the program. Desire, naawe weebale okubanga kw'oli. Mikwano mwenna tuyinza obutabamalaayo, naye twebaza Mukama. May you continue sharing that this clip can go viral. Kubanga wano we wali obuzibu obukyasingidde ddala obunene mu ggwanga n'amawanga. Abaana be mulaba ku street bufumbo bufudde we businga okuva. Abantu okubba kubanga tebakulidde mu family yet charity begins at home. N'olwekyo twakirabanga kino kikulu nnyo ng'era nsonga nkulu nnyo okubanga tujja addressinga bwe tuba tunaayamba eggwanga Uganda tulabe Uganda eyenkyanga nnungi. Sigadde ndi muweerezaawo Musumba Mukisa Patrick ne Mshala Farida ndi walana wamune Rogers Rumbuye ndi walana Katonda eyatonde eggulu n'ensi agenda batukolera bulungi. Kansabe Farida, or wrapping up with a prayer. Mukama omuyinza w'ebintu byonna, twagala okwebaza olwa lunaku olwaleero. Tukwebaza n'olwa vision gye wateeka ku Musumba Patrick nga mu byo mulimu ekyamarriage academy nti obufumbo bungi bubadde bufudde, naye olwa vision eno eri mu kifo kino Mukama, obufumbo bw'abantu bugenda kuddizibwa engulu. Tukwebaza olwa programu y'olwaleero, tukwebaza abateesiteesi ababadde ku programu ino, tusabira abo bonna abakyala ababadde bawedde mu amaanyi mu maka gaabwe n'abaami ababadde b'ekyayi Mukama, bonna tubawaayo mu maaso go. Tumanyi gwe yatandika obufumbo obutukuvu mu lusuku Edeni era bw'oli okumaliriza na buno obufumbo bw'abantu bonna. Tukwebaza kubanga oli wamu naffe era tusabira bonna abagenda mwe gye balina okugenda olwaleero batambule bulungi mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Amina. Ate tugenda sukka waawo, tujja kuba tukwatagana ate olw'omukaaga n'olwessande mu Marriage Academy with more experiences. Tovaako ku DFTV gyagale gyaganzisa abalala ku Facebook, YouTube ne Twitter, tubeerako nga tukuwa ebigambo ebigasa, essaala, obujulizi n'ebirala ebiringa ebyo. Mukama abatuwe omukisa. Bye bye. Oh, wa. Sir. Kayo uno kwali atanzi sisi. Awa daya la kukubila. Wageni kuraba.